Omu kubavuganya kuchifo ky'omubaka omukyalo wa Lwengo, Dr. Sarah Nkonge asimatuse okufiira mu kabenje bw'abadde ava e Lwengo okunoonya akalulu ng'adda mu maka ge mu Kampala. Emmotoka yeetomedde omwana ne yefuula emirundi esatu n'addusibwa mu ddwaliro enkozi ng'ataawa. Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 12 n'ekitundu ez'okumakya mu kabuga k'ekayabwe okumpi ne Equator. Dereva wa Nkonge, Vianne Mugenyi, abadde mu mmotoka ekika kya Prado namba UAS 982Y, yeekanze kabangali ebadde egezaako kumwechi kamu maso. Chokabu abadde agezaako kujugula na atomero umwana Shadia na muwayo wemia kumwenda. Abadde wabali uru gudo oru motoka mwe wabadde. Neyefure mirundi esatu Dr. Sarah Nkonge nafune ebisago. No kumenye kesabiro. No umwana nafune uru watika kumutwe. Nadamu kabu nye wate agezaako kujuchi kamu maso. Agezaako kujuru anisa. Motoka mwe wabadde. Mtugwa mwe wako. Kanda ukabi ni, ni wapi zako kutingo vando za wale miredwa. Ah. Kutu ya kamanga tuli mkua. Enga. Kutu yoli mbele achi. Ah, sile kubinyo. Kwa izamu Dr. Tali Uvinyo. Nenga funya kisina limurika yefu demi undi ya sato. Nenga. Abadava wa iranga alaga. Abadava mkustishon yere. Nenga Kampala. Mutabani wa Dr. Nkonge, Humphrey Muonge, ategeezezza abasawo. Ntibaka kasizza nti nyina yamenyese gumba lya sabiro n'okufuna obuvune mu kifuba. Kyokka embeera egendeeterera n'asiima abasawo b'enkozi. Abakoze ekisoboka okumutaasa obulimi bwalimu. Tuvuddeyo mu X-ray ne batugamba alina gumba n'emenyese wano bw'ate nga ku kibegabega naye nga badokita bamukolako tusuubira ajja kuba bulungi. Ayongerako nti akabenje kandi banga kavudde ku dereva abadde akooye oluvannyuma lw'okukola ennyo ng'avuga dokita mu kunoonya akalulu mu nnaku zino obutawumula. Akabenje kigambibwa nti nno kavudde ku mugoba. Omugoba ndowooza yabadde akooye. Kati ye agamba nti yeekanze naye emmotoka babaddewo abagirabye yeevulungudde emirundi esatu n'eva ku kkubo. Nga tewali kigisumbuye kyonna n'egwayo mu lukonkeeri. Yeevulungudde emirundi esatu. Bonna ababadde obubagamba era ne bazannya abasawo baffe abankoze hospital wamu n'abantu bennyini abeekayabwe abaavuddeyo okulaba nti bayamba abantu bonna abadde mu accident eno ate eky'omukisa omulungi abasawo bakoze buli kisoboka okutaasa bonna abeebadde mu kabenje kano. Aisha Naluwanga, mama w'omwana atomeddwa, omu ku babaddewo nga akabenje kano kagwawo ategeezezza nti yasimatukidde watono okutomerwa emmotoka eno bwe yawabye n'ebalumba n'omwana wa bbali w'oluguudo. Kyokka n'abuuka n'agwa mu luwonko. Omwana we n'emukuba endabirwamu ku mutwe n'agwa n'azirika. Tubadde babiri nga tugenda mu kitundu. Ne tuyimirira tulinde emmotoka. Eyitewo. Kati tugenze okulaba. Neweta nejja sayidi gye tuli baddeko. Kati nze bwe ndirabye. Ne nziruka ne ngwa ku bbali ku ttaka. Ne nkwata omukono gw'oyo ne mmusika. Sayidi Mira ne mukuba wa. Sayidi Mira ne mukuba. Bade Bukenya, yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.